Betuina muno tuina yo muimbi people yo mwana wa fava wano ya musubuzi tuina yo kobra brazo na iwa kwandu simula bawawo bana kibina kinene neke tusaba kati mbivulunga bino bimunamo bimutegeka nafe muruwe ya mapesa gafe Motuwe ya mapesa gafika jiga bereko ku stage kubanga futi singo kunyumira music. Era tumanyi nti abantu banji bagenda kuva bano baje mu kivulu ekyo baba wagiri. Era tubako wana se kukola yenna abantu basente bali kudembe abasubuzi baffe baje bakuwagire twagala ekivulu tukijuze. Na mutima ate naki? Musajja waba. Naye lwa kubanti banna fe bana abantu abayire eno batukugira. Yes, we tuba tujja batukubaki enkokola naye nga so oluusi oba olinakyo oyagala okukola ki okuyisaawo nga nawe kikuyamba oba osajja noma betuuka ero batusobola mubuka okusanga oli security ebaki ebategere ebyokwerinda binokola naye nga ffe tukwebaza kuba tulina n'abavubuka era bokuteeka abavudde mu kitundu kyaffe ekawempi bangi ekyo kikwebaza I'm going to go to the house. I don't know what I'm saying. Tugenda kubako nengeri je tuteka teka okulaba nga tutambulira wa mungabo oluganda buli omu yetaga munne akabanga ka myaka ndo zange 3 basanzo ke mbeje wakale ka mutoka sanze mbera nunji nyo chinsanyu siza nyo munna Yes, abawagizi bange abomukatale senti bali kudembe Owino market ndi waneno kubaita muje mushow yange concert ya fe nakuzomwezi ngabiri mukaga Friday no hotel Africana muje tusanyuke muje tunyumirwe muje tulabaganemu
Omudala saa inamu mudala nze na janga uzine subula mungo enengenda nentunda wabwe. Ticket ya ordinary ya mitwale bili, VIP ya mitwale tano, temeza ya million bili egena kwa abantu kumi. Ya MTN watuka kumuliango solo kugula ticket, ngoko sambomo pay, oba mobile money, ticket ya vila ya mitwale kumine chitunda. Nzizo kusingira dala ensonga enkulu kulambula ku bantu. Ndoza mulabye obedda gye tutambude sina tunda ticket nami. Kindese wano kulaba ku bantu n'okubayita. Abantu abasinga baagala nnyo gula ticket ku mulyango. So basically size kutunda ticket wabula okubuuza ku bantu ngamba tuseeko muntu ku muntu. I feel so good. Mpulira bulungi nnyo mwana okubeera waneno kubanga nze wano ebirowoozo byange biddukirawo nnyo obulamu bwange obw'okuyimba oba obulamu bwe bwatandikira. Amannya nze Lwanyaga Muhammad Kyunguli Machacha, ndi mwami wa Kabaka mu muluka guno gwa Ssentebali ku Ddembe, Owino ng'omumyuka asooka. Fameica musajja mulungi nnyo era muntu w'abantu kuva ebbanga lyonna twawangalira mu Kawempe kutula loodi awo nga tuli ffenna era ye talina buzibu era muntu w'abantu. Naye katugamba ffe nti abayimbi bambi abanene kasita bakula bano banna babali ku lusegere batukuba enkokola. So ate nga nange ng'eyali kyaliiwe bali twazannyanga akapiira oba bwe twali tuwangaala ngamba nsobola okumutuukirira ne mbako nekyenkola ki nekyemmugamba. Nga bw'ondaba nsobola okufaanana abasabiriza. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka kitegeeza nti nekola ki nesobola. Yes. Fiki yali musajja muntu w'abantu ate yali mugongo era nga w'omulaba ebigambo bye byabanga bitono era ffe twakyewunya nnyo nti asobola okukwa omulaba wali ku stage n'akyamuka n'avaamu ebigambo ebyo. Fiki twali tetubimusuubiramu. Tikiti mbadde sinnagula naye nga ŋŋenda kugula. Ŋŋenda gigula. Ŋŋenda naye era ne bwagimpa obuwi tekirina buzibu kuba ndi kapoowe. Ate ng'era mpagira buli kivulumbawo naye okusembera waali kye kiba ekizibu kati nga we mbadde mmutuuka eridde olwaleero. Era omulabye eyo olunnengedde mbonzeeko kuba twemanyi. Abadde akyayogera n'abakulu ng'ate bw'olaba nti tulina ebiri mu katale. Bye tuli mu kuoganizinga obudde nga butono. Amatwale gange sagala ofugume nnyo. Town King Kong Fik Fameica munda banyiriride kufa nine haja ati ndi wano ku Ame Fashions bebanyamba zizo lunakulwa lero atenga baguze tickets za million 2 njagala kubebaza
okubera nga ban supportinga mwana nga bampagira mu kivulu kyange ekigenda okubera o Friday no ku Hotel Africana. Thank you very much Hajat, mwebale kumpagira, mwebale ku supportinga chakabi. Hajat, you're welcome. I'm shy. Si wa kamera nyo nenga bambi ba supportinze chakabi. Abona kuba ino muyimbi ogwasinga okwagala. Bibera mu nabyo. Siza zigenda okuba ekivulu nenga abakulu ababa Ame Fashions basimye omwimbi wabo abeerenga afaanana bwati. You already know, never caught and fresh love. Tuli mugezaako kukyusa buli kimu kubanga eyo we forward yengeri gye tugenda ogenda mu maaso. Tewali asobola kimekinga yekka, buli omu yeetaaga munne. Bitu sen supportinga, abayimbi ban supportinga, nange mba supportinga yengeri gye tusobola otuuka mu maaso. Walaba post ya DJ Nimrod. Yeah man. Nga akubiriza abayimbi okuba nti baba ine ba supportinga, nga like supportinga nnyo nnyo, Juliana like awanika nnyo. Tewali muyimbi yavaayo kuwanika. Concert, like concert yani. Doza buli omu yandibadde n'olunaku lwe. Naku no zituweddeko. Mukereko tujuze Hotel Africana. Yaman. Hajat. Kanyongere kwate ku mbugalo. Hajat si wa kamera nyo bambi. Siri wa kamera. Ajitia. Emulwaza. Bonna mbwagala. Life is. Akapera. Dambi nedda. Omugamba uyu maso. Just mwagala wagazi mwagira. Mami. Premier Center support system musale ko mbule mipira jone ja kabiwe jiri. You already know how one love che chizani masha mutu wadde na kutuba diza kono tu mutu Mami. I think I'm going to go to the next one.